bantu banji buli omuchino chiroto che nze chendi mu otekera chegamba nze chiroto chendi mu ataba ntu chebegomba te oyokeira tani kakumanyira keira yani amanyira ekitundu chensi bukamo te wali yo mukazi no kugusimanya Sina mukazi kusirabye kubanga obunabiro bwawe tibwatuka wokulu bero yo mukalina yange waguru eri nolengero no yazunga no bafu labo no labo bonna mama wakaline yo omapulia bulungi kitegeeza ekintu yageza ko galabanja tachimanyi namba 2 kino kyapaera nkiyigidde mu bbanga lyemberedde mu bwengula bwange kalina wakulu ndabye byewuunyo teri maka ga mwavu ngeyo bakeira gye bava ataba dereva aja apa kanabiro kanakeni nada keni wawe teno sonda na akabafuke wawe teno takutomera alisitende wawe teno kuva ku mwana paka ku mukuru asemba bonna ba dereva bwanyolo rupafu wakolati bwaingire kona kwa kabiju bwaunzi keno bwajija mu kona lino bwalize eno ebo naba dereva oyamanyiranze nze nali made ko mweze embera tindi dereva wa bafu fetula byebintu mukalineyo kwati oyo uyamanyirani namujja mukazigo kanta biri neyamanyirenze keina nange yansobedde ndi mudugavu oli mumpi nakuliriza ekyo kumpi ne muga keira lekera awo nga tawuliriza bane Mr. Mwebe mbadde nkusaba oberewo ng'okimanyi nti omuntu gw'oli naye okufa n'okuwona kyonna kyonna kyalazima kyajja okutwala kyekyo kati anti naye yeetaaga mukono gwa kyuma kiwuti Mr. Mwebe mbadde nsaba kuhaga aga